Nyongera batu sako bye mugu bye tugoberera mwebale nyo kubanga mu bisako budde tubagala nyo menaje musinzira tubira kuyugana na lifestyle libana fa Barlos Constructions kuzira musanvu munana munana kirana na munya savu mu mchenda mutano omuli mugu abantu kuzimba kuba plan za mayumba David ala waliwo mvubuka omulenzi sine mvubuka myaka 12 abera tini tini nandika ku myaka emeka 13 19 oba 11 ku 11 I mean 12 11 but teenagers omvubuka ono omulenzi ono amanya ge ye yabadde Hashim Kasada bava naluvu bayita nakavule B nakavule B mu Iganga district mu kibuga kya Iganga omwo omulenzi ono yabadde awangalira yasangiddwa nga yesse nga yetukisiza omusipi yetu kisomisipo na wade mutamani uo mkulu Hussein tenywa ono kusinzira kulipoti sezongiro furuma mkatundu za furumye zira ganti omrenzo ono yabade yegezesa mubyabade ngara wa mfilimu okwegeza mubyabade ngara wa mfilimu nola wango mtu wakufa kalina na agwa nola wango mtu aduke misinde agome mtu wakufa kufa kumoto kana rollinga o watch tegira abana bana abato films zino bazida benchane kuro tebali ko parental guidance yonna chovolaba tv zino zola bazisaka ekigambo ge izimo zisako pg parental guidance nebirala ndi omwana abala ba tv obana bigendera ko mukubirizibwa ndi program eja it is pg parental guidance basako sine myaka nditulawo ogaidingo omwana oyo ngali mukulaba aka Nigeria obanga ali mukulaba china Uganda obanga ali mukulaba chona chali mukulaba take your time on guiding lwachi olensonga ze binadirira kubanga omwana ajja kulaba ngomuzaja yesi bako omugwa yetuga aloze nti byaddala musaye ngali maju na yetuze ajja kulaba omusajja avuka kukalina ngagwa wansi yera bindi bali ku effects kwe bazanyira okitegero ba ye ngaloza byaddala imire kalina wagulu bayimbe okizimbe chonna ne wanabe bide kutoyoka na avuka yagwe ajja kumenyeka so omvubuka ono Barabanyo TV yayagadde agezese byabadde alaba ku TV kwe kukwata omusipi n'agwambala mu bulago n'agwetugisa okukitegeera okusinziira ku jjajjawo byabadde annyonnyola nti effekiti yo nawe bagiraba kuba tebabadde obuzibu nti omwana abaana abato balina emyaka girina obuzibu bw'omukubako asobola okudduka ewaka bw'omuvunaana omusango asobola okudduka ewaka asolo kuzira emmere nga ayagala kulumya naye nga tabaine ekyeregenda kuluma ye bingi gy abaana bwe bakuleja emyaka osoomunenya problem ng'okumutereza ye n'akolayo ekirala ekiri inverse ku kikyo omunenyako nti bannange lwaki otambula ekiro n'abula ewaka asule mu nsika akulumye okitegeera oba n'azira emmere gy'emyaka mugimanya embeera gye gyeyisaamu kati so noono issue ye yaliko yagezesa mukugezesa firimu gy'alaba kyamuviddeko kubanga akolaki ng'afa owekitegeera so abazadde bakubiri mukubirizibwa okubeera nga mugaidinga abaana bammwe bona bonna bino ebitunga bino byonna okubeera nga bibatuukako stori zino tuzikola mu komite gye ziva kubanga biba bitukwatirako ddala nobalijja okubanga bitugoberera nzibwa shepadi.